Tuwaliriza abagera maso nokuwanga mula babe tuteka kukakos fax 256 tegeza ne muno ndi ebinyuma biri eno atenga mazima merere tuchagenda dala maso nogano nyereza chola batola bakuchana eno omanya tuchachino nyereza tuzula mazima gacho kubanga fe tukuwa mazima goka olunako olwa lero ngenda kusoka uzayoza abobona abasobodde okubeera nga basunsulibwa akakiiko k'ebyokulonda naddala nga bali mu entertainment industry katemba eyabadde watali musasulire naye ngenda kuba mukunyumizaako eyabadde mu bitundu ebyenjawulo nga banominatinga kwabo ababaka abagenda okugenda mu parliament eddako eya abiri mugomo njagala kutandika ne katemba eyabaddewo nga katolubwa magenda okwewandiisa eno yabadde ndowooza amanyiyeka yagenda okubeerayo yagenze okulaba omusajja eyalikoko mu parliament ebiseera ebiyise mabega aze John Kenny Luchamzono yatandika okuwulikika mu byobufuzi mu mwaka gwa 2001 yalikoko mu parliament ey'omusanvu okuva mu mwaka gwa 2001 paka mwaka gwa 2006 era nga ali Lubaga South parliament ey'omwenda abantu be Lubaga South bamukomyawo era n'abeera mu parliament okuva mu mwaka gwa 2011 paka mwaka gwa 2016 John Kenneth Chams gwenjogerako yafuna diguli ya mateka okuva emakerere oluvanyuma lw'okufuna ziriteke ziwererako ddala mwaka gwa 2013 ne bamugamba manyi twala diguli iyo mu byamateeka babadde bali awo nga naye agobye ng'akomyewo muzeyi wa kazi naye ekizibu kye yasanze nti kati guno omulembe gwajiddeko gw'abavubuka ate baali bamuziza mu palamenti kumpi ebisanja bibiri okuwangula kwa John Kenny Luchamzi kuyinza okubanga ujabula muna yeye akomyewo yazza yambadde olubugo era bamwaniriza bulungi nnyo akakiiko k'ebyokulonda ne kamukkiriza era ne yeewandiisa tofe utaene amazudde okakasibwa akakiiko k'ebyokulonda era nalabye nga Irene NAMATOVU amusimulako nga bamupepeta ng'agenda okugenda okwewandiisa oba okusunsulibwamu eri akakiiko k'ebyokulonda agenda kubakiikirira abantu be kakuuto mu palamenti amaanyi mangi bagamba ayinza okulya yayimba mu banaabo olweza kati muyoyote Kolerino mama yaye Tomanya Dr. Hilderman naye yamaze okunominatingibwa ono bwe yamaze okusunsulibwa mu akakiiko k'ebyokulonda yaddukiddewo mu bwangu n'agende wa maama we n'amusabirako Esaala ya maama kintu kikulu nnyo nnyini ddala era bwe nalaba shiba kalungi ng'agenze wa maama we ng'amugamba maama nsabirako banominatinze mu MTV Emma Awards nagamba shiba ayinza okuleeta engule eno era nagamba Esaala ya maama we yinza omuwanguza Esaala ya maama wa Dr. Hilderman gye yamusabidde tomanya ayinza okujjayo Amelia Kyambadde naye nga bwe tuba tutunuulira Amelia Kyambadde mu byobufuzi NRM tenza kumuleka kufirwa kifo kyeyemawokota bajja kubeera ovaawo mpitewo okusobola okulaba nga balangirira omutuufu kubanga okulondebwa kyanjawulo n'okulangirirwa kyanjawulo ekyo nakyo olina okukiteeka mu mutwe gwo ng'okimanyi kansooke nkuwa Esaala ya maama wa Dr. Hilderman eno oluvannyuma tweyongereyo sabire Ateesa byonna ategeka byonna era atuukiriza byonna twebaza tabata obezadde ebyomuwampa walirabirawo kuva mu bungi n'okutuusa kati tukirinaabaamu omugaso kada ku nsonga eyo tuukirize omwana olwo atuukirize byonna byewamutondera tusabe nkusaba taata omwana ow'obulamu abalabe bonna omudduke abalungi bonna bamusembereye okusaba taata naffe abazadde tukono ne munnange yawummula muntu muli kyemirundi n'omukyala w'omwana ono muw'amaanyi kubanga gwe mukono gwo ogwa ddyo muw'amaanyi bagenye mungira bawutudde ku buwanguzi n'ekika kyonna okisabire sobole okuwagira omwana ono atuke ku buwanguzi yonna taata mbikusaba nga mpita mu Kristo mukama wange Patrick Omujuka naye omu kubasunsuliddwamu akakiiko k'ebyokulonda era bwe yamaze okusunsulibwamu nawankubadde baamu makadi
ya noop na ye ya sigala mwagamba nti agenda kuba avuganyanga independent Saidi Zeri ya nachifuma eroku kakana ngagamba ye aino kwesoga parliament kafero sechitoreko ya liye nachifuma mkasera kano yumbaka wayo songa ate Simba Fred noop gwea wakad netajua Patrick Mujoka ne Patrick agamba ajja kuwangula ngamba sibula olunaku olwaleero lwe tubadde tulinda omulamuzi gwe bayita Sekaana okuvaayo kati emula oba ebibadde biriwo era nga yabyogerebwa nti Bobi Wine ekibiina kye kyalina ekya NUP yakifuna mu bumenyi bw'amateeka oluvannyuma lw'okubanga omusajja yavaayo n'atandika okukulumira ekibiina ng'agamba ebikolebwamu si be baali bakkaanyaako kale n'omwami Kibalama bwe yali mu kkooti n'omuwandiisi we bingi bwe baayogera oboli yao omulamuzi byajja okusinziirako asala omusango gwe olwaliro bwe tubadde tusuubira ensala y'omusango ogwo naye omulamuzi Sekaana agambye nti tugwongeddeyo tujja kuba tulindirira bulindirizi tugambe nti asaza atya ani awangudde Bobi Wine ekibiina kirina mu butuufu oba mu bukyamu kiba kitegeeza ki eri ababaka abanominatingiddwa ku kaadi ya NUP kiba kitegeeza Electoral Commission esobola okubayiwa ne bawandula buwanduzi nti ekibiina kyammwe kimwaze okwewandiisibwa tekiriwo oba either okubagamba nti muddemu mujje nga ba independent ebyo bibiri tuba tubisuubira singa ensala y'omulamuzi ono ejja egamba nti NUP ekibiina kiriwo mu bukyamu kati awo wajja kubeerawo panike y'amaanyi ate nga nominations ez'okunominatinga oba okusunsulamu ababaka ziyinza n'okuba zagwadda kiba kitegeeza ki? Lekanve wano birungi si birungi.